kunyonyogera sebo kunyonyogera. Nyambye kukwata bukwasi si kunyonyogera. Edda abaami edda ffe twavubukira nga batukwana batuteekamu obugalo ng'akutakula kwati ng'ategeeza n'okukwana. Ayogedde kigambo. Wabula ng'omugajja n'akwata mugalo ng'akutakulamu obugalo. Biki aliwo n'antume katinze. Kola mukala. Akola bw'ati kati ng'akola bw'ati. Kwenye myako chaine nyonyogeze. Munange nyonyogeze ndirina sebo. Muntu gwamba njagala. Rubangu. Kyekirina n'amazzi olumu gatubula naye muntu gw'otayagala gabula naye gw'oyagala gakola. Buli muntu alina ekitegeeza. Buli omu alina. Oli ayinza okuba nga akwagala mu kwagazija si byamajja. Naye nga si byaki si byapata. Tegajja. Ne weyekkama. N'otula tujja nga tulusulusu ate ne tukala. Ne weeba nga yalunyiranyira emala n'ekala. Abiri okay. Kati bado gambye badde bayize no bulijjo bannange. Ate balaba damu bonya. Sigalabanga ate nze Maria. Kati kwagala kukola. Kwesenga sigenda yeyo. Amulimu abagayina agaddala naye nga agaddala gayina okubaamu nga bw'ogakwatamu oba ng'akutte mu supu w'ekirenge. Ekyo kyekiriwa? Tolyanga ku kigere. Ekirya abeera ng'akutte mu bwatya. Abamukwafu. Nange bulijjo bampa nkali. Ng'akamugabayina. Bulijjo bampa nkali. Okwerinda mukabagajja. Kabanga supu w'ekirenge. Ono w'ekigere. Kabanga akazito wazito. Lwabutangamba ngakola ffenna. Myaka egi ne kuuka ensonga. Mulimu abatalina nkali kubanga waliwo gwe bakuba ne bamukubira essaawa namba nga gakyajja. Asindika n'asindika ati abamu gwe asindika n'ayeekaka n'okunyambanyamba. Bangi naye bamankali ngalo enkali. Akaba gasigala kuyoga kalirawo. Waliwo agajja nga kakala. Baliwo abaana. Tegatera nnyo okukola kataba. Wabula. Ndi mu nkali myaka egi. Ebeerawo nga yerembese. N'okukala balafulumya bweru mufaliso. Nedda abakazi tuli babika byanjawulo. Bitya? Mulimu ababeera nabo nga bo galunyiranyira. Omulala n'abeera nabo nga mangi. Oluusi ne gakala ne gabula. Omulala n'abeera nga alina yanakankaka ngayo yakyovu. Ne gakala ne gabula olw'okugalugamu okiyitanga kirwadde. N'okuotya obulinga egy'obuzuuti. Bakuba bati. Waliko omusajja? Ate ndabira ku bankala kati. Lwaki ekano nkumanyi. Nkyalimu nawe naye kwegya emyaka nange kati okyalina nyonyogeze. Zidda akakiiko tolaba osimba obusimbi oti enjala tezijja ennyonyogeze zijja mpola bwe ziti kati nyonyigamu katonotono akola olaba olabye nti onaye abaami baffe abamu engalo zituluma mutunyonyogera bubi bassebo ennyonyogera eyo yavaawo notentudde notaniko kunsimba busimbi engalo tetulina obudde lweti aba atulega yagwa mangu mangu tenomuleko kyogewagala kyejagala nkimanya lwaki bankuberere olwo fiiringi zinajja ate tujagala fiiringi kataata mwekubireko mungala abalira mu kinaabiro waawo bamaama mwekubireko be balira mu biyigo nageza kushawa netukuba nesima kwe kushawa kati omwana akumpe wansi olwofaaki laavu wama abalira mu motoka mwekubireko mu ngalo owulidde abalira ku tayirozi mwekubireko mu ngalo abalira ku mukeeka mwekubireko mu ngalo naye ng'esinga okunyuma mu byonna y'amayimirira etya kubanga muba temwetuuka tutya ate katolanze ndi mupigo oli muwa kati olina kukamuka banga aleeta mamwenu oleeta sa kikonde